Uganda yegase ku nsi yonna okukuza olunaku lw'omuwendo gw'abantu kiyite Population Day, olunaku lw'eggulo lwatambulidde ku mulamwa ogw'okulaba nga bakuuma obulamu ssaako n'eddembe ly'omukyala wamu n'omwana omuwala mu kiseera kino eky'ekirwadde kya COVID-19. Mu kiseera kino eky'omuggalo nga n'abaana bali waka olw'amasomero okuggalawo olw'ekirwadde, bangi basanga okusoomoozebwa naddala abaana abawala olw'okka basanyizibwa nga n'abamu bafunye embuto zebateeyagalidde. Ruth ow'emyaka 13 nga siri erinnya ly'ettuufu agamba mu muggalo ogwasooka kitaawe yamutunuza mu mbuga za sitaani wabula olw'obuvumo teyasirika ng'aliko bye yagamba ku nsonga eno. Tikyakola ku by'abaana abawala. Yes. Ne tumwogera naye ne tumubuulira. Otambuulira yalina ekitongole kyakubira. Ekitongole ekyo ne bajja ne bantwala emulago ne bankebera ne bampa ne medical scan ne banteeka ku ddagala lya sirimu. Oba ayi tebannamukwata nga tebamanyi oba alina sirimu oba talina, ne balimpeera omwezi mulamba. Kati bwe bamukwata ne bakebera nga talina sirimu, nze ne balinzijako eddagala. Oluvannyuma lw'okusiba kitaawe ataab'enganda ze, baamusuulawo okusa n'okumwogerera ebigambo ebingi. Kye yagamba nti kyakyankalanya nnyo obwongo bwe. Kati nali nakabeerayo, abaganda ba taata ne beekalakaasa lwaki yayaki yakale yabeera nange ayagala okubabbira mwana, ne bagenda ne bamuripootinga. Okusinziira kwa alipoota eyakolebwa poliisi mu mwaka gwa 2022 yalaga ng'abawala 1,423 be bakabasanyizibwa mu biseera by'omuggalo nga bano bali wakati w'emyaka 9 ne 17, nga ku bano 12 bazadde baabwe be baabatuusaako ogw'obulisamaanyi. Netteeka katugambe nti kasooli gwatunda ku kkubo, ne tubagamba kasooli bw'aba taweddeemu sepiki bwe yateekalidde todda. Kati omwana oyo tuba tumusindiseewa, kibawaliriza obaoliawo ogwa mikono emikyamu okunzika nga bakoze obaoliawo ye batandikoze, kibanguyira okuva ku mulamwa, kibanguyira okukozesebwa. Jjukira alika akakwakuliza akagamba kasoola alina kuggwaamu, naye ng'obaoliawo waliwo ogusajja, sijja muyita na musajja, waliwo ogusajja ogusibufu gw'empisa, who'll take advantage of that. Ekyebuzibwa ebikola nga bino kyobola eddembe ly'omwana omuwala nga biviirako n'okukosa enkula yaabwe, tuyinza tutya okubikomya? Robina Nalowooza muganzi okuva mu kitongole ekirwanirira eddembe ly'abaana wamu n'okulabirira abo abaatuusibwako obuliisamaanyi, she set her free, alina by'alambulula. Omwana gwe tufuna agamba nti maama wange afuluma ku ssaawa 10:00 ayingira ssaawa 5:00, tafuna budde bumbuulirira, baleteekeyo emisomo egisomesa abazadde. Ate ne gavumenti etukwatireko nga ffe ab'ebitongole abavuddeyo okuyamba, naffe etukwatireko tusobole okulaba nga tuyamba abaana baffe ab'obuwala, batuyambeko ng'egavumenti. Omuzadde alina kuyamba mwana we, si kutuula butuuzi waka n'alaba firimu, kubanga ne firimu zoonoona baana. Temuleka kubeera ku TV yokka, give him some work so that obwongo buli nga bukulaki Josephine Lunkuse yakusakidde eggulire lino, Crabgate TV.